Tony Mawejje yayingidde mu bitabo ng'omu ku bazannyi ba ttiimu y'eggwanga abeesibirako olukoba azaalibwa ku kyalo Kijjabwemi mu disitulikiti y'e Masaka mu maka g'omugenzi Ddumba Charles Mukasa. Omuzannyi ono agamba nti yatandika okusamba omupiira nga wa myaka 4 gyokka era nga yayingira mu ttiimu y'essomero lya Masaka Baptist ng'ali mu kibiina kya 4. Ngenda okusoma mu primary school e Masaka Baptist. Gye natandikira omupiira nga ndi mutoni ntandika okusamba omupiira ogwa primary. Wabula bw'atuuka mu siniya Mawejje yeegatta ku kako SS gy'agamba nti teyasangayo omupiira n'akyusa n'agenda mu Masaka SS. Masaka SS yanyamba nnyo nti nasanga abasambi abalungi ate nga bali fulendi ejendi ba mukwano, so ne mbayigirako bingi nnyo ng'omusambi w'omupiira era ne bampa okuvuganya okulaba nga ntuuka ku kyendiko kati. Wano we yava ne yeegatta ku ttiimu ya Super eya Masaka Local Council nayo gy'ata abandaala ne yeegatta ku KCC. Wabula ajjukira nti abatendesi ba ttiimu za Super ziyasookeramu be bamuyamba okukyusa omuzannyo gwe. Kusookera ddala kweti njagi wa George Ssemwogerere kubanga nti ye yantekamu obwesigo okusandika okusamba omupiira mu liigi. Nambeera nga ngumya nambuli ekyokkola, so ne nzija nga nzimbira okwo mpolampola mpaka we ntuse. We najja mu KCC nasanga Coach Mike Mutebi eyanyamba okunyongeramu obukugu naddala mu ki ekikolebwa mu kisaawe, otambula otya, biki by'olina okukola. Mawejje ng'akula yayagala nnyo okuzannya omupiira, yatiikirire ng'omugenzi Majidu Musisi, naye bwe yakula neyegomba omupiira Edgar Watson gwe yasambanga. Nawulya nga bayogera Majidu Musisi, Majidu nekinjagaza omupiira, naye bwe natandika okulabya dda omupiira nga okugutegera obulungi neyegomba nnyo okusambanga Edgar Watson. Weyabeerera Muvira ate ng'era ye yali kapiteni wa Uganda. Neegomba nnyo era yanyamba nnyo okumwegomba kwa nyamba nnyo okutumbula ekitone kyange. Mawejje ajjukira nti okusooka yali azannya ng'omuzibizi, wabula abatendesi ne bamukyusa okumuzza mu makkati. Olunaku lwa jjonga ngole etunuza Uganda ebikalu, Mawejje agamba nti namungi w'abantu eyeeyiye Nambole ye yamuwaliriza okussa amaanyi mu nsamba ye. Ne ntunuulira abantu ababadde bazze okulaba omupiira nga bangi. Nengamba nedda abantu bano tebatekeddwa kuddayo wakanga tebafunye ssanyu. Ne nfuna ebibuuzo bingi mu mutima gwange, bantu banalowooza batya, kikigenda okuddako nga singa tuwanguddwa omupiira guno. Muli mu mutima nengamba no, nnina okwongeramu, afazaali nkolewo kyenkola. Nkimanyi buli musambi kye kimu ekyamutuuse.